Kali kasera kabon keke kulokutana abasirambe kigenda kaseko zoko muziki twa masiki takwe bali balagana abati bembeze abaji sura ku muziki twawe bano bali besizo labasiramu kimwe mabega okunwe ndalaja abajembeze ne bajimenya wo Eji jawaliza ne polisi okubama simu banga ogumbula abantu abali batamye Olwaliro abebyo kwina bayisa olukiiko leeta ebiddwamu abakulembeze ku mitindi gy'enjawulo nga kulembeddwamu RDC wa Kisajira Namagogwe ne DPC wa Kyaddo Division ne Kyaddasimu nga lubadde luubirirwa okutema empenda okumala obutakkaanya oba abalukawo abakulembeze boogedde ku ngeri gye bayinza okumala obutakkaanya buno nga Aisha Naluwala nga yaakulira abali b'embeze mu Kiganda yasise okugera n'ategeeza nga bali mifo gino mu mateeka Health Inspector we Namugongo be yabagamba okola era kati ne woyitako emmanga eyo bali bitereza with time bajja kubanga everything is okay. Ate Uganda since ya dini emu edini ziri nyingi fenna tuyina okubeeramu nga tuespectinga bannaffe ng'obeerawo ng'osinza dini yo Sikugenda nti olinyira eddiini yoli sikugenda ekisabate katakolaki takikkirizo Ye muhayire sadiki nga yakulira okusala ebisolo mu kiso anyiri amateeka gafuba okusala ebisolo nasaba enjuyi zombi okukwatagana kubanga buli omu yeetaaga munne era nze siwagira baganda banga basiraamu okubeera mu ntalo naye ate nammwe abatali basiraamu temusoomooza ki kubanga nze mpuli ekyavaako obuzibu yali bucha yali lufula Yamyo kamia wakira municipality Gold Friends bugasiba nakasukuzo 10 mire mu kitundu kino. Nolacho sebo hona lebo sitiziyo. Tulina okutete ikanya meya nga akomye otukomewo. Tulabenge lije tu designinga eri yeno ngo omutunzi we mbizi akola business nga tajivudde. Tukanga tunu musira omutanyikirizi po. Yedi bisasi mu anyonyi dolukiko ensibuko y'obutabanko buno n'ategeeza nti balina okutuza olukiiko n'okusobola okubugonjola abantu kinnoomu babeera n'eddembe lyabwe okusinza okulya kyayagala naye ate bw'obanga weeyagalira mu ddembe lyeryo ate tolinnyirira lya mulala Ye RDC Namagogwe yasibye abantu b'ekiganda okuma obuntu bulamu buli omu na concession bw'egamba asigale mu ddiini ye kuba nze kyemanyi Katonda ali omu RDC atadde ku nninga omusirikale Robin byabagambye ngo n'abasira bamulumiza okubatisatisa okuba amasasi Madam, nange surprise over jinze eyasoka wanu mu kiganda kino 2005 eyasoka na bucha yenu wali so I had to put off the fire Yeshe kisero nkuma beka Uwa masi kitaku watekisi zanga batalina chibafunye Muruchikolo nukupanga wana yufuzi bafude kumula mwa Uwa balese Uwa bate no mula mwa guwaru Na yebi yufuzi bate binji nyo Echo kubiri abantu banji nyo Muruchiko baruchi usiza ni baruteka anga Olutalo uli wakati wa basiramu na batali basiramu Atanga za ni kulinyari Aisha Naluwala Okupanti alinyari chisiramu atenga ya kulira Abali bembezi mchitondo Edini teri mmanyi kye kisokera ddala kakati erinnya kiyinza okuba kikulu nnyo so nga ate nagwo kuyinza okubanga gwabadde mupango ayogere nti ye Aisha Damba Tadeo ne Rebecca Kyobutunyi bakusekedde gule ino Rwabukedde TV